Yo! This is wrong, but you love it. Butereva mbera ngate ntuse mbere ngamba twala maulire gafagalo nakoralero kansubire ntimuli bulunje eno je musinziro kubanga ate mujiye kumideko olakoralero mukura manyidwa nga Muhammad Segirinyangono no honorable mulamba bwati avudeyo nabagate asima banna Uganda kulokwatira wamu nokusonda ensimbi zibabadde banonyezo kubanga ate beyimirira banna fe abakwatira bwe batene basibibwa eri e Masaka Saza Prison jibabadde eranga china jukira nti olakoregulo bano bajidwayo batene babanga ate batwalibwa mu koti e Masaka abamu ne basobola okubanga babeyimirira ate nga abalala tekyasobosa olwokuba nti ensimbi tewabadde naye nga Segirinya ye bwatyo avuddeyo n'agamba nti ensimbi basobodde okubanga ate bazisonda ne zibanga ziwerera ne yeebaza bannayuganda abakwatidde awamu nti mwebale nnyo mwebalire ddala mu mawulire ge gamu ye omukulu amanyiddwa nga Edi Mutwe onono kigambibwa nti ajiddwawo ku Masaka Saza Prison ne banne abalala 19 ng'era oku kwe kuli n'omukulu amanyiddwa nga Lukman naye nga abeegasseeko bwe batyo nabanga ate baba transferinga obanga babajja mu kkomera eri ye Masaka ni babongerayo mu kyotera prison eranga abo jibagenda okubanga ate bakumirwa kinajukirwa nti bano basi bibwa eranga bagambibwa okuba nti bakudda ku koti oba bakuddizibwa ku koti okubanga beyongerayo n'emisango gyabwe naku z'omwezi nga 19 omwezi guno gwenyini ndoza akalubera obo kimanyi bungi kajja kubanga akamaze okubanga ate kagwa tuongere okubanga tubateeka musala za fe iyo mukulu amanyiddwa nga kabako gwe tumanyi obulungi ono nga ye aina stage performance yeye kamusajja mulalulalu aliyawo avudde bwatyo nabanga atabukira abayimbi n'abateera akaka era nga kino takikoledde walala kikoledde wali ku Facebook page oluvannyuma lw'okuvaayo bwatyo n'ateekawo ekiwandiiko nga agamba nti wano webakwata omu Nigeria amanyiddwa nga Omali mwena mwavaayo ne mutandika okugamba nti free Omali olw'ensonga nti mwali mwagala collaborations nga mwagala kuba nti mufuna bukolabo bwetyo bw'ekisirusiru n'aba Nigeria ko wamu n'okubanga mumanyi kwa mugwanga ne mwefula abafayo ennyunga mwena mulekana free Omali naye kakati bakuto muyimbi munamwe muna Uganda amanyiddwa nga Nubian Lee Musiri Sete mwenyenya mulinga abagamba nti ye si muyimbi mulinga abagamba nti bate mumanyi kiki kigenda mu maso n'ababuuza ye kizibu ki ekibatawanya oba bizibu kikaki mwe bana Uganda be mulina lwaki ensi ebeemazaamu nnyo bwetyo mu bufunze habadde n'obusungu bungi nnyo era nga n'amaliriza nga asaba abakwatibwa baberenga bate mu bufu bwe mu omukulu amanyiddwa nga Moses Sali muyite bebe kulu kigambibwa nti ono olunaku olweggulo yakasukiddwa wabweru wali ku State House kinajukirwa nti aba memba ba NRM bwe batyo bakunganye olunaku olweggulo ku State House nga bagala kwegeyamu ndowooza ku nsonga zaabwe ngeje bagenda okubanga bazitambuzaamu okuwangula akalulu k'omwaka 2020 mugumu era nga aba members bangi abasobodde okubanga babeerawo mu meeting eyo nga bwe twalabye wali mwana muwala Fulufiga nga agezaako okubanga yeewaanira kuba yayi nga abalumya wali na wali nga bagamati mwa basoma mwasomera bwerereze sasoma naye nayingidde da State House n'omwana wange M7 Paul Kairos twajitusemu da njina jukirwa nti kuba abaddeyo wabaddeyo mukulu amanyiddwa nga Kalifa aganaga magato wabaddeyo Buchaman wabaddeyo King Mike wabaddeyo Balam Bajo wabaddeyo mukulu basajja Mivule Catherine Kusasa bonna babaddeyo awo naye omukulu Kalifa aganaga yavudde bwatyo nategeza nti omwami ono yagobeddwa oba yafumuddwa bubi nnyo ngera ekimufumu zambuze empisa ze embi okubanga akuba banne ekikono era nga kijjukirwa bulungi nti omusajja ono abadde nga ayinamu ensika muguwa ne banne nga bayina ensonga ezimu ezibawula awo era nga tebyagenze bulungi olunaku olweggulo okwo kwennyini omukulu Magato ayongeddeko n'agamba mbu n'ennyambala gye yazze nga ayambadde ku mukolo gwabwe ogwo gwe babaddeko ogwa meeting okubanga ate basisinkana omukulu mbeze w'ekibiina kyabo ba omukulembeze w'eggwanga gwe tumanyi obulungi owereka guta M7 nti ennyambala omukulu ono gye yazze ayambadde yabadde teweesa mukolo ogwo kitiibwa mbu yabazze nga yeekapise obugiini obutategerekekategerekeka ye bwati bwagezezaako okuba ng'ate abyogera naye nga mu byonna ensonga enkulu kigambibwa omukulu ono teyasobodde kubaamu mu meeting eyo gye bakoze olunaku olweggulo mbu yakasukiddwa bweru ebyo bigambo bya mukulu Kalifa aganaga Magato katulabe jemina gwera naye nga mu byonna gwe kyolina okubanga ojjukira nti ennaku z'omwezi zijja kubeera 14 omwezi gujja kubeera guno gwennyini teweerabira kwebeereramu kubanga tokola kavuyo tokola kina kukyankalanya toyambala ngoye zinaabajja kumulamwa tokola kisasamaza bantu mubeera bubezi musajja na mukyala mukaka mukulu w'obulungi bw'ensi yo eyo nga ate tuvuddeyo mukulu amanyiddwa nga Herbert Shonga Habib bwatyo avuddeyo nabeera nga akyankalanya abawagizi bwe kagamba n'abaleka nga bali awo tebamutegedde bulungi
caption jakoze olunaku olwalero tebabi musobedde naye nga sinaba jikusomero banga sinaba jikulaga omwami no kirajukirwa bulungi nti yaina bulungi family ye no mukazi we kubanga jikya bunji omukolo gwakula mwaka gwa 2016 gwembaka awawo around there bweba chone bali ya bulungi emikolo jabwe I think it was 2014 or 16 kwejo ebidi ne bakola bulungi emikolo jabwe nade bebeda mbufumbo bwa benga mutufu be yagaze nga bwegombesa naye atoluva nyuma lwakabanga akawerako bweba chone bakola chi ne baukana omuchala nakola chi na filing a divorce ne ba signing ne baukana ono nabanga ate abakana na kasasha baba dene kasasha nga banyumirwa naye avude onakola lero na gamba I know my kingdom awaits and they have forgiven my mistakes. Let the rain wash away all the pain of yesterday. Ngalinga agamba nti achimanyi nti obwakabaka bwe buli bumulindiridde era akakasa nti oba asubira nti bamusonyiye oba bamusonyiwa ensobize. Okitegeerera bwatyo n'asaba enkuba ekolechi enazeewo obulumi bwajjo. Mubufunze alinga agamba nti alinga yagala okuddayo ewa mukyala we. Obo chitegera ngalinga agamba nti akakasabu kakasa ndi mchala we na abana iba kozechi bamuliride kubanga caption nzenga atadde wochi ataddewo ebifaananyi by'abaana be kakati kino no kitankalanyiza ba team kasasha ne kisanyusa ba team it will end in tears kubanga boba video ne bagamba efe twabagamba nga nti it will end in tears it's high time oberenga atuddaye wa mchala wo abane bagamba nti nze ne bagamba okudating omusajjo mufumbo kubanga kola chikuvuga motoka ya government teba iyo sawa yo na government yekugamba nti mpa ebisumuluzo kugambye banji bakoze chiba mbye amafumu awo waliwo namugambye nti tugenda kukolako mu ngeri ehfirika mbufunze tugenda kuloga oyina kusigala ne kasasha toyina kubanga ate odayo lwaki mutuzanyirako ne mbanga ate mutusulaho n'ekinajjukirwa nti omusajja ono yali yatusuubiza okukyala mu bwangu ddala kale katulabe gye binaggwera katugira tulindirirako tukyagendera ddala maaso ebyo nga tubitadde ku mabbali ye omukyala amanyiddwa nga Nalongo Donzera Shaira Mulamba ngera ng'ono yaliko muganzi wa mukulu amanyiddwa nga Big Eye avuddeyo bwatyo nabeera nga akuba aba speak apartments mu mateeka ng'agamba nti bano balina okubanga bamuliirira obukadde bw'ensimbi 41 era ng'agamba nti ensonga lwaki abawawaabidde oba abakubye mu mbuga z'amateeka agamba nti yapangisa ku apartments zaabwe bwe batyo ate ne bamubbirako agamba ennaku z'omwezi nga 6 yagenda December 22 yagenda ku apartments zaabwe bwatyo n'apangisaako rooms 2 okwali room emanyiddwa nga R107 ne R512 n'agamba nti rooms ezo yazibeeramu ne famire ye oba n'abaana be naye ennaku z'omwezi nga 25 gwe lwandiise nga olwa Christmas bwatyo yasalawooko n'atambulamuko ne famire ye naye agamba ku ssaawa zaalinga 10 ez'akawungezi omukulu gwategerekeseeko erya Jeremiah Ojok gwagamba nti ye mubbi era ng'ono yali apangisiza kumpi webali rumu emanyiddwa nga R1010 yavayo bwatyo nabeera nga ate amenya ku rumu zizaabwe emu rumu jayise R1017 nti omukulu oyo yamenya n'ayingira era nga yabba ebintu byabwe ebyebbeeyi okukamala ng'agamba nti mu ebyo ebyabbibwa mwalimu passports 8 okwo kwaliko passports 7 eza USA ate nga emu yali ya Uganda naye nga bw'ogatta ensimbi eziva mu passports ezo zaali zitemera mu bukadde 7 agamba nti kwaliko laptops 2 emu yali HP ProBook atenge ndala yali MacBook nga kwaliko ne hard drive nga bwobigatta byonna wamu bitemerwamu obukadde bwa Uganda 11 agamba nti kwaliko jewelry biyite ebyokwewunda nga bitemera mu bukadde 5 obwe Uganda agamba nti kwaliko amasimu ana 4 phones nga simu ezo zonna bw'ozigatta wamu zaali zitemerwa mu bukadde bwa Uganda 18 agamba nti kwaliko tablets 2 ng'ezonno zaali z'abaana be bambi nga zitemera mu bukadde 2 bulambirira agamba nti kwaliko kamera kika kya Nikon D85 eyo nno nga yali etemera mu bukadde 14 agamba nti kwaliko ensimbi enkalu nga ku nsimbi enkalu mwalimu dollars mwalimu neze Uganda naye dollars jali emitwalo 9 nga ziziza muze Uganda agamba nti roughly zali zikola milioni 3.2 atengeze Uganda zo mwalimu milioni 3 malambirira agamba nti ebintu ebyo nabina byabibwa ennaku z'omwezi nga 25 December okitegeera omwaka gwa 2022 Donizera bamubba era nga agamba iyo musango taguteka ku muntu mulala yenna wabula aguteka ku aba speak apartments okuba nti balaga javu era ensonga lwaki asazeewo nabanga ayolekera mu mateeka babere nga bamuliyirira ebintu bye byonna biyafiirwa kubanga ye abyetaaga era abyagala ate nga bitemera mu nsimbi nyingi nnyo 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 nnyini ddala
Lwaki temunzikiriza nimbaleka? Ng'omukyalo oyo bw'ayolekera mu kkooti, bwe tusabira kasasha gyali bigende bulungi, bwe tusabira bebekulu ekiyongobero kyalimu essaawa eno, bwe tusabira abannuupu abakwatibwa nabo babere nga batebwa. Lwaki nammwe gye muli temusula bulungi atakumira mpeera abere nga abankuumira nga bulijjo nsigadde nze fifi gye mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.